Government ya teka wensimbe zokuwele na chikindwe joku javuka na bachala mbwavo. Mungulia youth life odo. Program neza bachala miwepo. Mbwavuka mdisitulikiga wafu nubuka doku nukiriza. Mbwikubi ebitano. Wadenge banga lisi wano bakazi wabuka tatanu mbusatu wuka. Chindwe chitabude minisa wafuka na bana. Sarah Mateke. Bali no kusoko kusasula. Kuba tuaba wa million 453 million. Zetu wakafuna kwa milioni 53. Adigiza ngavuka nubali nukuzi nsimbi zino. Obasechi bagenda. Kugalirwa. Abyogeredde kumukulu kukuzi unakulavuka. Ngajibade kuchisawe. Ekeka mweze. Message nzisindi kila buwana district sizona. Mbasaba ssente zetu wa wabavubuka. Mbasaba bazisasule. Ate babate bazisasude tugenda kujja banyonya batubulire ensonga lwaki tebasasula kuba ezo ssente abavubuka balala balina nabo okola ki okuzikozesa akulira avubuka wano Gibbs pali omwe agamenti avubuka basinga tebafuna muteekateeka ya gavumenti kubanga tebafuna kusomesebwa kumala ku ssente zino omuli program nga parish development model gye bagamba nti bwe yajja abavubuka abasinga tebaagigendamu ensonga tebaafuna bulungi amawulire agaba tebaafuna bulungi okuyigirizibwa wano wasibidde gavumenti okukendeeza ku misoso omuntu ng'ayita okufuna ssente ezo naddala nga ziriko omusingo naye ekizibu we kiri eri baba baagala okugendayo bakuwe looni ng'oyina omusingo ekirala ng'oyina abakozi abakora mu gavumenti okusayiningira abavubuka bandi badde basaba gavumenti yeyongera okubalowooza kwemanya nti tebalina musingo n'okufuna abo abakora mu gavumenti okubasayiningira nakyo si kyangu yaradisibwa olukiga naye bali kyamuzita ategeeza nti avubuka bano tebateekebwateekebwa kimala nga ensonga lwaki bali mudde okuzzayo ssente zino twakabawaako emiliyoni nga 47 naye tezidda abamu bazirya bakuulisa nazo ne baddayo mu kibuga e Kampala nga ensonga ndowooza nze ngiteeka nnyo obutabasomesa oba n'okuweereza abantu abatali ready okumanya ekintu ekyo olwogwe gumu abeerukiga bakisiza nga bali emabega wa ssente bwa NRM represent 7M okulonda okunaaba omwaka 2026 abantu beerukiga basazeewo bagambye nti baagala President Museveni ajje mu kisanja ekijja pesi navuga yakusakidde gulirina.